President w'eggwanga kasita amala okulayizibwa abeera president w'abantu bonna abali mu ggwanga eryo kubanga yabeera alikulira. Ono abeera n'ebitiibwa by'enjawulo okugeza mu ssemateeka wa Uganda. Ono abeera n'obuyinza obw'oku ntikko ky'oyinza okuyita Fountain of Honour ku buli kintu. Olw'obuvunaanyizibwa bw'okukuuma bannayuganda n'okuleetawo emirembe yabeera omuduumizi w'ebitongole ebikuuma ddembe byonna muyite Commander in Chief n'ebiti ebirala. Kino kiba kitegeeza nti abavudde mu kuba omukulembeze w'ekibiina ekimu ky'abaavaamu wabula bannayuganda bonna. Kyokka ensangi zino oyinza okugamba nti kikyuse anti bangi naddala b'oludda oluvuganya okusinkana omukulembeze w'eggwanga okubeerako kye boogera babeera ng'abazizza omusango. So abantu olw'okuba tebamanyi nti president abeera wa bonna kibava batunuulira obubi abo abagenze ba president Yoweri Museveni ng'omukulembeze w'eggwanga. Bangi tuzze tubawulira nga babalumiriza okumusinkana mu nkukutu nga n'abavaayo okumusisinkana mu lwatu nabo batandika okuboolebwa mu bibiina gye baba bava. Abakasembayo beba omwali omubaka wa Mawokota South Yusuf Nsibambi bwe yabadde akyali mu kibiina ki FDC, Munnanno Platif Ssebaggala n'abalala n'ebifaananyi byabwe olwafuluma be bali ku buli mmwe gwa munnabyabufuzi naddala obuludde oluvuganya nga babavumirira. Waliwo abamu kyaka babeera nga batambula basamba eno n'eno nga nkozesa ebigambo bibi nnyini yagamba yakalamu Museveni oba mulundi oba esatu oba ena kati bakitegeeza ye ng'omuntu aba yenako ekizibu. Oba oyagala okusala eddiiro lisale osiibule bagambe baganda bange tubadde mu struggle myaka 21 naye ndaba mbikoye. Ekyaddiridde bano okutandika kwewozaako ng'abazizza omusango. Tuzze okwongera okubategeeza we tutuuse ku nteekateeka gye twatambuza gye twatandika ey'okwongera okulaba nti waliwo okwogera wamu n'okutuuka ku kukkaanya ku bintu ebyenjawulo bituna tusobodde okutuukako wamu n'okubeera nti waliwo okuwuliziganya nga tutunuulidde ku bibiina byaffe ebyenjawulo oba ku ndowooza zaffe ez'enjawulo. Yogedde ne president ebibiina ekisukka nga tuli ebiri nga tulina abalala. B'omanyi bannabyabufuzi mu Uganda nga bali ku ludda oluvuganya nga bavuma Museveni emisana nyinza okulemererwa okubala abataano naguno ogulala ne mbawala ne bawere 10. Kino kituwaliriza okubuuza kino kwe kiva. Akulira abaka ba Parliament ab'oludda oluvuganya mu Parliament era nga ye mugezi w'ekibiina ki NUP Joel Ssennyonyi agamba nti kino kyeyolekera ku abo ab'oludda oluvuganya bamusinkana ogenda okuwulira nti baweereddwa ebifo mu gavumenti. Ezo ez'omunkukutu ezize zibeerawo twakaziganyulwamu ki kubanga tezibeera za ggwanga zibeera z'abantu ssekinnoomu kyovudde abavaayo ne bamuwa obwa RDC ne bamuwaayoko ku busente. Naffe akazannyo katunyumira bwe tulaba ali eri ng'alinamu omulamwa maama birayogeranga nnyo ku bya environment. Muzeeyi n'agamba omukyalo ono tumuleete kati si state minister wa environment. Kyokka kinamyuka omwogezi wa NRM Rogers Mulindwa agamba nti ekitiisa bannabyabufuzi abamu kwe kulaba nga President Museveni akoze ku bizibu by'ekitundu abo abamusinkanye gye bakiikirira. Bannabyabufuzi abamu mu bitundu ebirala naddala wano mu Buganda batya nnyo okugenda wa President Museveni kubanga ayinza okukola ku bizibu ebyo byadde tamanyi ne kireetera abalonzi bali okumwagala n'okwagala gavumenti ye. N'ekyo kye bakola kwe kusalawo okuyigganya oyo agenda. Kati agenzeeyo okweyogerera ku nsonga ezo ezize nga ye naye n'avaayo ate n'abuzaabuza nti nedda mbadde njogera ku nsonga ezammwe bannayuganda ezibaluma. Bannayuganda tebaagala bawuddiisa. Atwala ensonga z'ekibiina asituka nga kibiina era asituka ne mu kamera n'avaayo n'agamba nti nze ndi wa DP newaddeyo okukolagana neki ne gavumenti. Abakikirizamu ne batakikiririzaamu abakikirizamu ne bakikiririzaamu. Kale bwe kibayiwa ekityo Joel Ssennyonyi agamba nti ensisinkano eno ebeerenga mu lwatu. Kubanga ekintu bw'ogamba nti kya ggwanga kya ffenna lwaki twagala kibeere mu lwatu ffenna nga tukigoberera tumanye ekigenda maaso kubanga kiba kitukwatako ffenna bannansi. Ethan Ssebaggala alondoola ebyobufuzi agamba nti okusinkana omukulembeze w'eggwanga tekyandibadde kibi singa wabaawo ebirabwako oluvannyuma lw'ensisinkano eno nga bigasa eggwanga. Bwe mbeera ensonga eyantwala okukola ne gavumenti kutabasibe bwe nagendayo baata abasibe bameka awo nga twewa ttiiki naye ekibi ekiriwo nti nno ba politicians abali ku opposition nabo bazanya kye bayita politics of blackmail. Kyovola kati president yabamanyiira era kuno yabagambye singa ojjukira abagenze kuno yababuuza ekifaananyi tukikube oba tukireke.
abamu basigadde mu kisenge nga tebaagala bakikube. Agamba ebiseera ebisinga ensinkano eno gavumenti ya NRM eyisizaamu ebyayo ng'okwenywereza mu buyinza ko n'okunafuya buludde oluvuganya. Opposition yo okusinza ku bikolwa byayo yakkiriza nti nno tekyalwanira kutwala buyinza, erwanira kufuna bunene bwa opposition nti nze nsinga amaanyi kuki ku opposition. Lwaki? Si lwakuba opposition nafu nnyo, naye olw'okuba n'ali mu buyinza tayinza kuteekawo tteeka na nkola emunafu yakuva mu buki. Okakasa kino bangi bavaayo bamaliriza beegasa ku kibiina ki NRM. Kino bwe kiba nga kirabwa bulala, Mulindwa agamba nti ab'oludda oluvuganya bakozesa amakubo amalala gamba nga iPod ne National Consultative Forum basobole okutuusa ensonga zaabwe mu lujjudde olwo lwe batajja kusongebwamu lunwe. Bannaffe abamu bamanya nti muyinza obiteesaako eyo tebaagala gendayo, naye akasente akayitira mu iPod baba bakaagala. Opposition ya Uganda esobola kutuula ne NRM ne bakkaanya bulungi ng'ensonga zibayambira mu ssente. Mu ngeri ennyangu okubeera ku ludda oluvuganya okusinziira ku bagoberera ebyobufuzi kuba kwobula gavumenti nakuba ttooki mirimu gy'ekola so si kubeera mulabe wa munne. Susan Nannyanzi, Agafeeyo ku Spark TV.